kitufu tuina omwami Moses Muhangi nga onako lwaleero asindikiddwa ku CPS okuva ku Parliamentary Police Division. Eno nayo okumufuna yasindikiddwa okuva eri akakiiko ka park akabadde kamuyise olunaku olwajja okubaka ebibuuzo bye kamubuuza ku kigambibwa okuba nti nno yafojinga accountability. Accountability ono yekusa ku ssente ezaweebwa eri ekibiina Federation ya Boxing mwaka financial ya 2022-2023 era nga kwe basinze okubaako ebibuuzo bye bamubuuza bwe baabadde nga si bamativu ne bamwongerayo ku Parliamentary Police Division. Wanaaliwo for safe custody kuba Parliamentary Police Division teyina kaduukulu. Era wajjo sinziira kuba nti nagenda oba aweebwa akakalu ka poliisi oba atwalibwa mu mbuga z'amateeka. Nga tugenzeeko mu